Nkaliza nnyo ku mukutu gwa Garden Lifestyle, nze Mahadi Mutebi, of course tukwama oli okuva mu Uganda, ensolo twaliza wamu. Sokuba kuzi 788 97 95, adobe ate ngaokwatagana balowozi construction company, abakola ku byakuzimba, muno okuba ate bakola finishing ku mayumba. So gwenda ina gy'olinga oyagala kubanga ozimba nyumba mpaka kumaliza nyumba we ngina we yakoma, okwe enamba gye nkuwadde, abajja bba ati bakuwa ebisingawo. Of course kutandika ni Buchamani, of course on Mark Bugembe, presidential advisor ku nsonga za ghetto, ajivuddeko sometime back yakwatibwa police Makindye, yali agenza okukyankalanya nabira ate nga yakabibwa abapolisi, ne bamutwala paka ku police gye yava, nabe admitted mu ddwaliro, era omu ku bakwano be his brother kwamaze ne bag dene ninga si blood brother Bobi Wine, nagamba kyamala munyamanyi musajja we ngobatobye n'ensi eno okukwatibwa nga chicken thief, namugamba tulibibeta nadayeeka. Naye Buchamani nga manyi nti yafuna ebitiibwa ebigabugamu nti kumaweeka biyinza okuba nga tebimuyigula nnyo, temumuzaayiro bbanga oli muzito, ina appointment ya president kitu kyakusagibwako muganda wange, abantu abamunako gayi nga aliye mmesi bafune district, naye Buchamani tiyali mmesi basikana president. Naye ekikulu kya byonna era bulo nagoya for the very first time, nagamba nti ekyali kimututte Makindye nga ye ghetto advisor yawulira ku land dispute yaliwaawo ngemaze emyaka 15, era abantu abo baali baze baitu bagidde mutima gwa nema, baali baze okusengula abantu be ku ttaka ngemazeko emyaka 15. So nga omuntu wa president ali mu kitundu n'agenda abye ate ngalabe ki ekiriwo, so yatuukawo polisi n'emukwata, nagamba ebyo ndi byayogerebwa mufunya jana bayaye bakyankalya okikola nema yali longo information, naye kyatugambye yagenze tereza nsonga za ttaka mu kitundu ekyo. So nini Buchamani wagala waniya ttaka, it's very good, naye kyemenya nti waliwo bosoikiriza balimu ekyo ekitundu abaka bapalamenti bameyaz abakiikirira Makindye ebimanyi ate bateganya ensonga z'ettaka okusinga Buchamani. So onalabawo overuse of power, obuyinza obwamuweebwa, advisor akola mulimu ki, kikyalina oteeka mu nkola n'ebirala bingi, nti president yalonda abantu bano ninga n'oti bamanyinga ofiisi zaabwe entuufu awo eziri, nti advisor ne ofiisi kwatula kwakola research na biki, kasumi kyeyali agenze okuwabula n'information gyeyali akuŋŋaanya, naye nambe esanga bali idle balina offices nga tezirina nnyo bye bizikola. Ghetto of course is a big place, kifo kinene, kikombayininga ebifo bingi, bwayise luddawa kyekala Kampala yonna ghetto ng'ogyeko no central business district, edoro Kampala ng'ogyeko erimbagagaba endaggulu luddawa eyo, naye kati esinga ghetto njereere. So wanene, naye ensonga ezo magero president zonna azimanyi. So bonna ababawadde ebifo just kubawa bubi bafune ku ssente n'okubajjajja ababazza te competition, naye nga teri ensonga erimu abantu ba mu ghetto president nga takimanyi, era otegeera nti mu ghetto ekigenda maaso bakimanyi, muweko kyemuteeka nga kimenya amateeka nga kimugyako, mujja bbate munaana kuba mu meeting nga babakutte dda. So talina kyatabanyi kiva mu ghetto, masomero mabi, nguudo mbi, myala mikyafu, muyumba obukute mu binabina, byonna president abimanyi, naye otabikolako munange nange simanyi. So oluma Buchamani okumulonda nti amabule ku ghetto, abakulonze bulonzi naye sikumuadvising, nga kyogenda muadvising nga kyatamanyi. So naye Buchamani watu yagenda e Makindye eyo nakyankalanya, erina abayayi nga bayitirivu, nabira ate nga bafuuka ekizibu ssebo abatasa okuba polisi, naye polisi yo nga wagimanyi, ewaba bagikutumya etolikolanga matolo musajja w'amaanyi yasigala president musajja private yakutwala paka ku police station nakuleka eyo notuuka n'abamusinga amayinja, naye nga ate gwakukakanyiza. So Buchamani next time ndo zina okuwashing out wadde olina appointment ya president, naye ate olina okurespectinga ne bosoikiriza abalala nembeera ate nga mugenda maaso n'okwasaganya ensonga mu Uganda. Of course wavudda wayogedde ku byokulonda, kose ndo nsonga nene iso touching, anagamba certificate election izo president zaleeta zirimu ebirungi n'ebibi, naye ati ngamba ku ba PWDs people with disabilities zina kiziba affecting, ngamba kunagamba some people are deaf, others are blind. Of course watusoma kamas class mu bintu bintu bya advertising, agamba radio is not desirable for the deaf, native did desirable for the blind. So nti kati tugenda mu campaign ezi scientific ina abantu bagenda okuleka ettale oba okitegeera. So naga abantu nga president kyabalowooleza people who are deaf abatasobola kuwuliriza radio ninga ati bagenda ku public lale n'alaba mukama omuntu we nga alina kyayogera alina kyapikingamu, what about those who are blind nga tasobola
kola chi atasobola kulaba TV yatinga awuliriza so byonna bingi yabirese ensonga ze nagambye kati step esooka agenda pata ashikirira abantu abo. Of course no step nene what was picture man being a disabled person atinga wa man even before kusigana president yodi yali nelinya abadde music for some time era yomu kwa kwa dance of music mu Uganda awaddala asinga bungi balimba kyo kwa music yona ye oyagalaga music waddala make mkembe yomu kwa bubu cha man yoyo owa kuba ngulaga bochi bando ni yenyini so yali ayi noda inelinya nuzino kwa oya lwao katonda kusitula ngamu banno making a sure that you the words here. So the butcher man, because I'm maybe going to sing president, I want that I'm singing. I want to even my being Japan to have go. So because I'm going to show that I'm going to be there. I'm going to be begging that you. I'm going to be there. So when you take a walk, in being my favorite, some buildings in Kampala, Teziriko, Bugari will be it. I'll just in Baba Darage, Ninga Tambinga is good in the Avant Wabo. Watch together. Watch a solid society, the one of Mumbaba Muksoma. For example, from Chaujina Kurida, I will go on Mitanga Sunday. Yeah, Sunday, Msa Janga. Mulima Mukuku no more quarry if you want one. Saturday, Jaina Mulima knew. A quarry with Yam. Msa Jamugez, to be honest, near Bamksoma were boring. Avananga, Bamogiria, so. Abuja mani wabona advocating akuchino, echaba PWDs, of course, vila step nene, eliku liberating freedom ya mu Uganda. Nukua na wanga wafuna eco treatment nga bantu waba, because the only ever wanted yukua mbila jivalimu. So, bimuku yabude mu Abuja mani, mbaka wa president musonga za ghetto. Yugete kuchamu kwa asa, ne step yegende kwa ngeda. So, chukunde wa Bobi Wine, chingo banga chile bit far away from here, mga sichi akati. Na wetulooza, msaji ya seto linga, mtoka zabu kati ya zero utakoka, senta ina, dozi ya li ulidua, limu kwa miyati ya rudi, utumunia singa ya kwati wa bifunga, dana singa na president. Hande, ya tayo za lovu ni ya mkumea na hei, just a matter of phone, kwa president, advisor wali wano. So, watu ya fudeo maka bugembe. Kisa program ya gete tekeweo, ashibaga gamba ajina, na hii nitu ya Afrika, biko manjo kwa implementation. Kwa na limu senya 6-12-11, President Museveni is one of the best manifestos ever. Yeah, to see that we gombola, I'm going to start processing a branch. You call a GCM of vegetables, which is Zilaba, to be honest. So, I'm going to talk about the party and get on the implementation in Africa is a very, very big problem. The Choco Mao got a share young day. Now, after setting Gaji Gobago, now after setting Gaji as a president, Amaya Gobago and Gashi Bagoba and even get on Gaye. Nafuna mzee yafuna ni yate nga inamba jari representing ya atuwa suka mkakate teina chefu yomu ya denechi so wano bila o some implementation measures is not taking a place tuwa wakulibarating a ghettos zifukinga ghettos zense ndara nga otuke sote South Africa yali ghetto ya mine genze developing private government yifako bantuba yo centralism wa America yagende chuka niwane Kampala chisoboka wachitegeira na ye wano samu nige kitiku bantuba government yilinga biyafisa Newe chibanga ya wafu nyema advisor nga ibucha mani ya shibaga. Of course tumanya what can happen after some time. Zema Hadi Mutebi, yuliku Uganda Lifestyle.